James Mubiru, member w'ekibiina ekya NUP, ng'ate ono kansala wali eri mu Rubaga North, ebibye bitabuse. Ekibiina baagala obukakafu obulaga nti kituufu, James Mubiru ali admitted ku Aga Khan Hospital wali mu ggwanga erya Kenya, ate batandise n'ekyokunoonyereza ku bigambibwa nti James Mubiru yandiba yafuna ssente okuva mu kibiina ekya NRM. The Buzz UG tukugamba subscribinga. Onyigene kukadeka notification, osobolo kuwango funa updates zona mu entertainment, current events and sports. Mwena abachari kuthe Buzz UG, mwebale nyo na mweba mazo kusubscribinga, mwebale nyo kubanga mwaze kusubscribinga kuthe Buzz UG. Nafue tulio kulaba ntukutu sako work, echa work achitulekere, gwe subscribinga, onyigene kukadeka notification. Imabega kwao, walio ebaluwa ya trending akumikutu ja social media. Ngira ganti James Mubiru, ya saba Prime Minister, Robina Nabanja yamusaba obuyambi asobola kubanga afuna obujanjabi wabula mweye baluwa James Mubiru kiraga nti yawandika nti abekibiina ekya National Unity Platform yabatuukirira n'abasaba obuyambi asobola kubanga afuna obujanjabi naye bagano kulaba nti ba respondinga kusonga ye era esonga lwaki yasaba Prime Minister Robina Nabanja obuyambi wabula oluvanyuma lwe baluwa okutrendinga ku mikutu gya social media. Ate James Mubiru yavayo na gama nti ebaruwa yo tajimanyiko siye yaji wandise. So mwe ebaruwa chalichira ganti James Mubiru ali admitted ku Aga Khan Hospital mugwanga ilia Kenya na ye sente izobu janjabi zicha abuze. So yesongalwachi ya wandikira honorable oba ya wandikira Prime Minister Robin Nabanja abantu nebe unya chija chitia memba wechivina echa NUP okuvayo na saba obuyambi ate mu kibiina ekya NRM. Abantu bavayo ne beewuunya nga tebategera kigenda mu maaso wabula essaawa zino ekiriwo ekibiina kya NUP batandise okunoonyereza oba kituufu ddala omusajja ono teyafuna ssente mu NRM. Ate n'amawulire amala agatambula ku ground galaga nti omusajja ono James Mubiru yandiba si mulwadde yandiba tali admitted mu Aga Khan Hospital wali mu ggwanga erya Kenya wabula omusajja ono yandiba ayagala just sente, ayagala abantu kubajja mu sente ng'abalimba nti ali admitted ku Aga Khan Hospital. So abekibiina ekya NUP batandise okola okunoonyereza n'okusonga ya James Mubiru eyokulaba nti blackmailinga ekibiina ekya NUP. So bagamba nti batandise okola okunoonyereza James Mubiru alina okuvaayo abitebye ayogere kituufu nga bwe kiri. Olw'ensonga nti amawuli sawa zinagatambula galaga nti omusajja ono yandiba yafuna sente okuva mu NRM naye ate yandiba si mulwadde. Ebyayogera nti ali admitted ku Aga Khan Hospital mu ggwanga erya Kenya yandiba alimba omusajja ono yandiba si mulwadde okusinzira ku obo voice note obufuluma nga yayogera. Abekibiina kya NUP bagamba nti omusajja ono yandiba si mulwadde just atuzanyira ku bwongo yandiba yatulyamu olukwe. Yandiba yatulyamu olukwe kati yatandika okulya sente okuva mu government ya President Museveni. So esawa yonna omusajja ono agenda kufacinga disciplinary committee mu kibiina ekya NUP. So esawa zino ekiriwo ekibiina kya NUP batandise okola research batandise okunoonyereza kusonga za James Mubiru. Naye tugenda kuba tukuwa updates zonna ku buli kimu nga bwe kitambula ku James Mubiru memba w'ekibiina ekya NUP. The Buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.